yenzo omukugulu kuno nga bijjo. Tuli n'omukyalo ono Nalongo agenda kuba tubuulira ebimu ku ebyamanyi ku mwami Matayo nga bwe twagamba nti tugezaako okujjayo buli kimu ekikwatagana ku mwami obayita Matayo. Bwemwagala ennyo bwemwagala okuwulira buli kaseera nga bwaliko byabawulira sayidi eri tujja kwongera okuleetera abantu booli awo abamumanyi. Mwami wose twamulaba mulundi guli naye tugenda kwongera okumulekuleetera naye abeeko ebira byatuwulira n'abalala bonna tujja bakuleetera. So omukyalo ono yabeerako ne mwami Matayo oba yamulabako mu biseera nga akyali e Kagadi. Mukyala w'e Kagadi eri mu Bunyoro yazze okukyalako wano mu kibuga n'okwongera okutubuulira ebikwata ku mwami Matayo. Nja kumusaba oluganda alumanyi Nalongo, nja kumusaba asooka tubuzeeko oluvannyuma tweyongereyo. Nalongo tubuuza kuba tulaba bano bogenda okubuuzaako be bagoberera mutabani wo Matayo be bamutuusiza ne ku bino byonna byewalabye ng'ozze Kampala. Bantu bano be bamugobera abamu bali mu Uganda muno wabwe bali bweru wa ggwanga, abali Saudi Arabia, abali mu America, abali Canada. Kwegamba nti oyinza okuba gwe tomanyi Matayo kye yafuuka naye nga yafuuka mu lulimi lw'e Kampala bakiyita celebrity, muntu mumanyi ffe kyenkaddawo. Sosooka obuuze ku bantu mbabuuzeeko babuuzeeko semberako eno obabuuzeeko abantu abampuliriza abakulaba n'abandaba mwenna. Nsanyuse nnyo okubalaba namwe okundabako ku radio tuli ku YouTube. Kati okusooka bakuyita mukyalani Kyamigisa Rose Nalongo okuvaawa okuva e Kagadi district. Mu Bunyoro. Kagadi wagamba ki? Walungi ssebo mpozi mwene naffe mwe tuli. Abatulaba basooka obabuulire katono Matayo. Mwami Matayo tuna omujuni omulaba ddi omusisinkana ddi? Kale omwami Matayo oyo nalwa naye okuva dda. Nabeera naye nga tannaba kujja eno Kampala. Ssebo yali mwana muto ng'atambuza amagi mu Kagadi omwo. Kale bwe yali atambuza amagi ago ng'atunda oluusi nga nze nina hoteeri asobola okuggyako awe wange ku hoteeri n'amagi ago oluusi atunda oluusi n'akola ki n'atatunda. Kati nagenda okulaba nga Matayo ng'amagi amaze okugaleka nti tajja kugatunda najjako ng'abeera ewangaawo n'anyambako nti osisinkana naye ng'ali mu mulimu gw'okutunda amagi naye nga mwana muto. Bwe yamala ng'otunda amagi ng'ajja ku hoteeri awo omumanyira n'afuuka kumpi mutabani wo. Atuuka amagi agavaako? Amagi n'agavaako nga nze mbeera naye abeera awo waka wange oluusi asula mu kibanda bw'atyo. Waluuka ekibanda? Kyali kyaki? Kyali kya vidiyo kale firimu bwezi kiri emabega okuba bikuddako e Kagadi nalabawo ekibanda awo kati kyavaawo we yabeeranga. So era abatulaba mwami Matayo bamumanyiiko ebyewuunyo bingi byakola n'ebyatuukawo mu bulamu bwe. Mu bufunde twandyagadde kutubuulira biki by'omujjukira okutuukawo ebitali bya bulijjo kuba amazima gali nti nga bwe tugambye wabeerako naye. Matayo watuuka ekiseera obeera naye mbeera naye asiba ku hoteeri awo. Matayo nagenda okulaba ng'atandise okufuukafuuka bw'atyo ng'embeera ze si ze za bulijjo. Afuuka atya? Kale nga bw'omuyita Matayo nga teyayagala bulungi kati ali awo mbeera bwezityo. Kati wabeerangayo oba kwali gundi eno bagiyita disco oba biki bintu bwe bityo. Sakasi yali kale nga sakasi kubanga Bobi Wine yali eyo gwasookera ddala mu Kagadi. Kati Matayo ku makya n'alonda akabokisi. Alonda akabokisi ku makya era wali ekivulu kya Bobi Wine. Kabokisi nga kafaanana kati? Kalinga kasimu bwe katya.
kati Matayo walingawo abalenzi abalala yali asula nabo n'agendako ewaabwe w'abalenzi abo n'asulayo n'akabokisi ke kati abavubuka abo bajja ku makya ne baŋŋamba Nalongo kati Matayo mugobe ne bagamba kiki nti Matayo bannange twasuze naye ng'ebitaala byaka nsimanyi biki nga Matayo ayogera ebitasaanidde ne bagamba bagamba nti twasuze naye naye twabadde tulaba ebimyansa nabo ne batya ne bagamba Matayo mugobe wana ne bagamba sijja mugobe kubanga nze ebyo nze sibiraba ne bagamba kubanga kabokisi simanyi biki yalonze biki kati Matayo wamuyita n'agamba owaayi nze nange nalonze kabokisi bwatyo bwe yanziramu kati nze Matayo ne mulekaawo ne tubeera ffenna kati lwayitayo ennaku nga 3 nga ndaba Matayo si wa bulijjo nga kiki ekyakyuka mu kusinga ku wali omanyi nalaba embeera si nnungi kati ne bamutwalako awo bamusabira embeera eno etali nnungi eva mu kulonda kabokisi oba yamala kukalonda nekibaawo owaayi kati ye lwamubuuza n'aŋŋamba nti n'ewaabwe gyebiri ebiriwo byaggamba byeyaŋŋamba nti kubanga oba nti ogere ntya n'atategeera bulungi agamba nti n'ewaabwe gyebiri kati nga bamutwala kumusabira bwe bamutwala kumusabira bigaana kati mu kumusabira olwo bamusabira abadde ki nti tawulira bulungi kubanga embeera ze yali asuzeemu ng'abagamba ebitaala byaka simanyi biki nga nze sibiraba naye yagamba beyasulanga nabo yagamba nti bo bagamba nti balina kyebakola ki kyebalaba balaba amataala tebakola ki tebabitegeera yagamba takola ki tabimanyi bamutwala okumusabira kyekiddako awo kati ekyaddako Matayo yalabika yaddako ewaabwe wajjajjaawe kati n'agenda n'amalayo ennaku nga 2 n'akomawo agenze ewaabwe eri mu kyalo kati n'akomawo bwe yakomawo ne tubeera ffenna era nga bulijjo kati awe yaviireyo Matayo ne bamuleeta eri bw'avaayo eri mu kyalo n'akomawo ne muddamu ne mubeera mwenna oluvannyuma n'akola ki najja e Kampala naye nabeerako nnyo naye emyaka ng'eno beneesa ebintu bino bye mulabiko bye bamugamba amataala gamwakirako biki gwenga gwe walaba ki kiwulabako n'amaaso gwe ku Matayo kuwanvu wa nviiri bwe bityo nga gwe kikiwalaba enviiri ezo kituufu zikula mangu neziwanvuwa zikula mangu neziwanvuwa bebya kujja kitangaala era ebyo nawe byabeerako mbe abantu ab'omu kitundu tugeze ekitundu ekyo ekyekagadi Matayo mwe yabeeranga baali bamwogerako ki saakiraba kubanga Matayo yali mwana mulungi si mubbi si muki naye nga embeera ze nga nnungi nga talina buki buzibu bwonna ojjokerako mwe Matayo ne kugenda mu bbanka ne bamusangamu ng'ali eno e Kampala ng'ali eno ewaffe kale ebyo byabeerako ababbanka bagenda okukya ku makya ng'ali munda nze saamulaba kubanga bwe nawulira owawulira so mu bufunze kiki ekintu ekinene ddala kyosinga okumujjukirako ebbanga lwabeera naye Matayo nze mujjukirako bingi ate ebirungi si bibi kale maama tweyanzege mukyalo Nalongo abakagadi yabeerako ne mwami Matayo bye byasobola okweka nti atubuulirako omulundi omulala ate tujja kubaako abalala betukuleetera ababaddeko n'omukulu ono bwe bali tugobe